Kali, mwili mutia, mwebale nyo okutugoberera. I love you guys. General Zamba, yomu kubabuyimbi ya bave Kampala ne bagendi bweru. Ne batu kuita kubomba. Abasinga badukira mu US. Buli mwimbi gowulira na lemedwa. Oba, bikasabita wakamu agenda bweru. Kavira TV presenters. Ono, ngasina mtu kako by the way. Biva organic sponsor afe atenga ne Sheikh Umar ne mwali mu kintu kubanga chikwazaganya ono no yomu kuba popularizing music go muita Lugha Flow bano go baita Lugha Flow lapo ina kuzino boba amuyibanga muita hip hop ne bamuganda waza ne bamutuma Lugha Flow onza chandi bade Luganda Flow General Zamba waluno mulala yani General mutwak General yamenyao Rocky Giant bwe gutyo kali General nazima guno muti omulembe gwa bafefe busi ne gujira mu General ba gravity ba fiki naba la ba sentinels naba la ntumulito ababiyimba ono ya chikuba nakiteekawo nateekawo maketi yacho ne chimutabukako na gwandoza sija tyachogera yagwa nagenda mu America eyo ja yenyigira mukuzanya comedy ne mbizanya jenja olo jaita film na ye tana banyo kuzanya film successful but tulira ntia featuring a film ezenja olo mu America eyo mboze eno byatuka yo yafuna omukyala nga muyimbi Mariam Tama. Mariam Tama ni wakula na wakabagao. Na adete nkanyobula. Mabade nga kuna tooth and nail to save some of his money. Omukulu GNL. Na agule nyumba mu California. Jemulaba kombifana ni. Nyumba ye, omukulu GNL. Nyumba ya amanyi. Ono kati yegase ku Kamiri. Kamiri ya jugula juzi wanowe ya jugula Texas. Ya Kamiri. Kati ne GNL aguze nyumba na ajitutela yo. We appreciate the works you're doing. Ono guy yomu kuba okubanga wevude enju mu America. Enju za America siza milioni 10 mugana wangi. Zahabu kadde wansimbi mitwalo gya do joti kam. So webale tatu okubanga wevude enju tusima byokoze kyamanyi kibe kyakulabira keri abala basobodde. Mu America eno banji abaliyo bawini munyenga magende eyo. Ono mwevuke era kola kusimba omumpi Kapalaga yagende eyo. Aliwo no mwana yakava ku Bukedde yani uno mwala yagenda Flavia na Mlindwa. Many of Ugandans are going abroad kasabita bukandala bali mu media bavudde munyoni bagende bwero. So kale kasta mugenda nemba ko chemufu ne kisinga ko kuchibade mfu ne Uganda che kisinga twali nyo chaje patubagaza just go and be successful. Impossible mu America omuntu gwe manyi ba muita Robina na mutebe kutumide Robina akuulida kundabire angambe abagame kutumide.